Disitulikiti y'e Mpigi yasalawo abayizi bonna abagenda okutuula ebigezo by'ekibiina eky'omusanvu eby'akamalirizo okubagezesa n'ebigezo bye baakola omwezi oguwedde biyite mooko. Yakulowooza nti kituyambyeko newankubadde nga performance y'abaana baffe kuluutu eno ekendeddemuko, naye tusuubira nti nno omwaka ogujja bagenda kwongeramu amaanyi oba sisitiimu eno ebadde empya. Sisitiimu ebanga mpya babaawira obugaanaganamuko naye nyine. Kati olwaleero ab'ebyenjigiriza Mpigi bafulumizza ebyava mu bigezo bino nga ku bayizi 1379 ababituula 622 bayitidde mu ddaala lisooka ate 1577 babigudde. Bwe ntunuulira nze kuwa poligawusi nendaba munnange yakoze omulungi kinyamba nange okugamba abannange leero kanziremu amaani. Egombolola ya Buwama ye yasinze amagombolola amalala. Buwama yalidde empanga kwafunyeyo first grades 10.5. Egombolola yasinze okukola obubi egombolola y'ekitundu first grade 2. Gerard Katongole ow'ebyenjigiriza agamba abayizi baalemereddwa okwanukula ebibuuzo naddala eby'ebibiina ebya wansi okuva ku kibiina eky'omukaaga okudda wansi, n'asaba abasomesa bongeremu amaanyi. Tuyinza okukikola mu kaseera kano akasigadde ng'abasomesa baffe baddayo ne batuula n'abasomesa bannaabo abasomesa ebibiina ebya wansi ne babawaayo ku budde okubeerako mu kibiina eky'omusanvu ne bayamba abaana baffe okubajjukiza bye babasomesa mu kibiina eky'olubereberye mpaka ku kibiina eky'olwomukaaga. Baabakulembeze nga bakulemberwamu ssentebe wa disitulikiti eno Martin Ssejjempa basanyukidde enkola eno nti yakutumbula ebyenjigiriza mu Mpigi. Era seminars ez'enjawulo eza disitulikiti yonna ez'okubangula abasomesa zigendagenda mu maaso ate n'abayizi baffe okwongeramu amaanyi. Kaakati tumanyi nti n'ebitundu almost kaakati ebitundu bye tufunyeeko ya first grade twagala bisituke busituse. Bano kati balowooza ku mulundi guno disitulikiti ya Mpigi nayo yakuvuganya ku disitulikiti ezisinga okukola obulungi mu bigezo eby'ekyomusanvu.